Seki. Omanyi mwayigawo. Simu bibiri kangende mu fida. Wakalya fida. Oba fida ya kuwasa. Weto Wamwanyiina. Olaba nkuba nyoko naye. Mujura family. Omwana agenda kugenda okukala ekyokufumbirwa okutuuka okufumbirwa tekimujjako kuba nti nze muzaala amukola awulimba bavuddewo nadda mwavuddewo nadda essaawa zino omwana mulina kutugusa mumubuulirire agali mukalakata kibooko agenaye n'akamera kazi yatambudde tebeeza omuntu gwe bagenda okyama yayenjedde ekyalo kyonna utya ng'ali abuuse eddagala tolowooza mu buli omu akwagaliza abaana bangi ku kyalo kino gwe tebanaba kufumbira agenda ayenjeera kale bwe gatunulanga abantu bedda era kyokukuba okwonyola naye era kabuulirire tugenda ku nsonga zaako kayenjeera ebigambo byabalemye nze genda kubikola bwe mugenda ku nsonga zino omwana omwana abalemesa ogenda okukola kabuulirire ekyokwaayo bwe mundekere nze nyinako mulyakitereeza mugende mukola ebyamu Brenda ndozola bino byakugamba buli kyoka kyoyingira onoonyaki Mama abadde yantumye. olaba ekitabo ky'anaagera okukola oza maama yantumye tatawo tamanyi agenda okugalagala kibo galabira nkukuba ezisigaddeyo weyanzisa okuwolereza naye nze ndaba ekyo kitono oba si kyo gira nze nkwongereza ekisigaddeyo kakati kola booti nsasule ekisingaawo oba toyagala nkukalakati zize nokunya mpingalo ekibo nsasule ekisingaawo nze nkuleki oli muwala mukulu kintu kino kimanyi kola booti ogenda mukulu golowooza ogenda kukolayo ogenda kufumbira okola eki kyogenda okukola ekyo obaokola kati obeera nga omaze okukola lyasozizaako otuuka eriga okimanyi kisiro kitaawo ntegede ndikojja kirasa okujja eri ewaka
Nabayo. Tusooke tukakase. Ogende kakasuuti. Ogende kakasuuti. Nabayo. Wenta nawe. Muko ngala boti. Kaseri. Kaseri. Ko bali okabulirira. Kaseri okabulirira. Chichi kenda maaso. Era tekitegera. Okimanyi bulungi kuno okukazi okubadde wano. Gwagala mugwagala mukoddomi wo. Gwamusinga Siriimu. Hindako alimba. Muko. Mweri gumbi n'omwana ate ng'oyagala omukazi eyalwalinda. Muko. Omuwerebye kandi omuwerebye. Muko ensonga zino sagala muzikwate kumpi. Mwanyinaze. Mwanyinaze. Si. Wari bideye kanze na Liko muunganaji. Nebagambye abakozi ayo netuuka muli wano mu mbogani. Nakikijjo. Nsonga nzibu. Nsongaji. Mukoddomi. Kati simanyi bwe muyita kuba ate kati neeno nayo gyali. Basu. Bitako. Omwana wange afiiridde maani. Basu. Ebyo byonna okola byaki? Muko labayo. Ate osirikira binnyo byo bambi. Ebyamuko bivuddewo bambi. Kati nkugamba ebigambo bino. Nyamba. Togenda kenenera wange. Sigenda kukokoola. Njagala ekintu kimutambula. Ogende mu kyalo. Bw'osangayo bazadde baffe bibagambe muganda wange angobye bimulwadde wa Siriimu. Okokoola nga bw'omulala. Naye yagejja bw'atyo waasitama n'ekkapa tebuukawo. Mulwadde wa Siriimu mukwataganirawo ne famire yawe. Ate omwana wuuna naye Oyo gwe mulaba. Bosiko Wamwanyiina azze. Anzirirako ddala. Yayagadde buleeti. Wibinazze bulijjo lino byekugamba. Oyinza otya okukkiriza n'owasa mukyalawo. Ye takinya kufugidde omugugu. Najja ne mukoddomi we ng'ajja awondera. Najja ne Wamwanyiina. Kati nanyezaala wuuna byetaalidde wano. Tomambira. Ani gwagamba okuzanta? Twalina bw'atuwalinga entikota y'ekyobuleega. Gwatandika ogameza okwaza. Kati kankubuuze. Wano liwongaani. Ankubuuza oliwongaani. Kyenjagala okumanya. Buli kutandika okubuuza. Sebe. Njagala okuwulire. No. Aliwongaani wano. Era oyo mukoddomi gwo. Tambulira kabulya byamuko. Mukolya biki? Kati oba muko omusaanyizaawo. Tambulira mukooti. Obutalinazo obukola kino. nange kankwesaabe. Omwana wange bamusaiyo yekyanga wekyanga muto oba byabukobi. Njagala kumanya ekituufu kakawera ggwe. Njagala yogera mu mazima ku butuufu bwakyo. Njagala nkubuuze Basiko yakutte. Kati okyabuuza mukyo ate abaana wano kyawenyera. Totubuuza n'ebyakikiga. Weyo kakwatira. Kikoze bulungi. Sekakwatira. Tunayagaliza embasi kibyaga asudde. Wamma mwana wattu Bosco. Wanyima. Njagala yogera mu butuufu bwakyo ng'okimanyi kyeyogero kyekakasa. Akantu kano okamanyi. Mama. Mazima ddali nti byansobyeko. Kati obadde ogamba. Ndowooza olabye. Nazaala. Tokunamira wano Nazaala yakulya tte. Jjukira ebya Nazaala nabisaziza. Kunamira wano. Abaye. Senga. Ate kati mukula ki? Senga buzibu ki?
Chichi. Sama kwenda kikiri. Omata. Bile bintu bya kucha. Abako. Nabo. Mukuru wewe. Wewe. Wesebo kwerinda mukwe byadasokosye chichi yangu chichi obuzibu bwolina oli munafu nnyo kuba olaba osika wano woolaba kati gyotalaba simanyi walayika wasakaatira ekiri wano okimanyi abako boyita simanyi kyoddamu nze tonyinyonyola senga ow'ensonga wuuyo senga bino biga omwana muto mulakale omwana alina ensonyi taata ezo ensonyi ze zijja musuwayi nazze kukyala naye ompalabanya omukujja kingagira mu nju yoyo agenda okuwasa weyogererese ekale bansonyiwe ekakati senga ow'ensonga ndowooza oyogere gwe mwogezi yeyeyogerera munaye omukola gwa nze mwogezi wa senga lwakisomoli ono gwobadde osa okukyalira yamukutte yamusiriza Siriimu tetwagala mugambe twabasibye omuntu bwe bawere byebirwadde nga omuwala bwe muzza okukyalira mulwadde w'akawuka ka Siriimu Wamwanyiina wena wali otusema omuwala omukoma ube onagonokati okinsi ezijje mu kamwa era tubadde tugende awo wenyini ebyomusaayi mukato oyo mukwatire ajja kufa mugende nyabo bintu entandikwa yonna ajja gikuwa kubanga byavudde ku kwerigomba omwana Siriimu kati ali wano alyenjeramu enjeza kitwala omwana ono sabo mukama wange badde nsabakali mukama wange otuyambe omwami oyo akwate mukyala we babe ku kyalo kuno kuba senga twaleka ku kyalo kuno fenga tugenda kufa tuggweyo ekyo kituufu babagobere ddala ku kyalo mugendere ddala tekijja kusoboka tetuteekeddwa okukola bwe tutyo lwaki mmwe mulowooza nti omuntu omulwadde w'akawuka ka Siriimu tulina mugoba bugobi ku kyalo nedda abantu bano tubasembeze si yenkomerero omuntu bw'alwala obulwadde bwa Siriimu aba akyasobola okuwangaala emyaka mingi ate era abasawo batukubiriza obanga weekebeza obulwadde bwa Siriimu obanga obulina weekuume singa osangibwa nga tolina bulwadde ate teweejajaamya togenda kwono togenda kwoli ate kambabuulire engeri yokka gye mulowooza nti mwe muyita akawuka ka Siriimu si yeyo yokka tufuna obulwadde bwa Siriimu gye batusalira enviiri mashini eyasasa omulwadde ejja neekusala oba olyawo ng'olina ebbwa mu mutwe n'ojja okafuna
amajirita empiso abasawo oluusi beerabira n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Kale ndowooza bwe tunaaba awamu tusobola okugoba siriimu mu Uganda.